Bali kutumalawo okutukwata buli lwajje drone ejja n'ekwata abantu tetumanyi lwaki lwaki drone ejja ku stage n'etuyoola. Ajja tujje wano atutwale tumanye batuvunaane okusinga abalatulwamu amasasi nga tulina mmundu tuli ba drivers and conductors abeekulakulaniza mu myaka ebiri wano mu Uganda waliwo ebibiina bibiri byokka gavumenti teratekangamu ssente ekisooka kiri Mukono Walton Drivers and Conductors Association Ngandu mu myaka ebiri kiguze emmotoka ssatu abantu banakigwaniriza baagala pulezidenti Mukono tuloope Kibuule n'emikwano gye bweba nga bali batubanja bajje batukwate batutwale. Bwe baba bakimya abantu bamwe tukivumulira era tulina okutegeera mu ngeri ki gye baba tutemu ate lwaki baba tute. Ekyo kyo tugenda gezaako tubuulirize tulabe lwaki baba tute mu ngeri ki gye baba tutemu. Bwe muba mulina ensonga kino kigenda mu mwenna. Ofiisi esooka ku nsonga za tax mu kibuga ya town clerk ne RDC atwala ekibuga deputy yenze. So ensonga z'ekibuga zonna za taxi zaaki zaaki muziyise mu ofiisi yange tutegeerekeze ffenna. So kyembasaba tukaakane bwe tuba tusobola nfunemu abantu ng'ababiri mujje mu ofiisi ntegeere ensonga ki ezibaddewa ate ani yaze n'akuba amasasi nandyagadde if possible n'entegeera oyo abadde ani so that tukwataganye ne ebi organs, security organs ffenna tusobole okunjongoola ensonga z'ewantu. Era nga RDC ffe